Okwogera kwa mukulembeze w'eggwanga ku lwokusatu ku nsonga z'ebyenfuna ezisoomoozezza ennyo bannansi, Pulezidenti Museveni yategeeza nti gavumenti ekimanyi bulungi nti ebintu bizibu ddala mu kiseera kino, kyokka n'ategeeza nti gavumenti terina kinene ky'esobola kukola okuggyako abantu okugumiikiriza. That's why the medium and long term answer is electric car and the trains, using the trains. It's better we put emphasis on that so that we start using the train for cargo. Lero Steven Wakasenza ngono mukungu mu kitongole ekivunaanyizibwa ku ntambula z'eggaali y'omukka asimye ebigambo by'omukulembeze w'eggwanga nga ibasanze bali mu nteekateeka ey'okuzza obuggya entambula z'eggaali. Wakasenza ategeeza nti bonga ekitongole basanyufu nti kuba mu kiseera kino bataddemu ensimbi, era ng'ono atubuulidde nti enteekateeka zonna ez'okuzzaawo entambula z'eggaali mu ggwanga zigenda mu maaso. Pulezidenti Yoweri Museveni ne gavumenti etutaddemu ensimbi okuzzaawo ekitongole ky'eggaali ky'omukka. Agamba nti balina ensonga nnyo okuli okuddaabiriza oluguudo lw'eggaali okuva e Malaba okutuukira ddala e Kampala, okugula emitwe gy'eggaali n'ensonga endala nga bw'annyonnyola. Tutunulira ekkubo ggaali kw'etambulira, ne tutunulira eggaali z'omukka ng'eno empya ze twakafuna, ne tutunulira ku byana kwe tuteeka amaguzi. Ku nsonga y'ebisale by'entambula ebiri waggulu nga mu kiseera kino abantu boolekedde okulemererwa okutambula olw'ebisale ebiri waggulu, ategeeza nti ekitongole kyabwe balina obusobozi obutambuza abantu ku nsimbi entono ddala ate mu budde obutono. Ffe abasobola okutambuza abantu abangi omulundi gumu, kiseera kino we twogerera tutambuza abantu okuva e Namanve ne tubaleeta e Kampala. Kyokka n'agamba nti babadde bakyalinamu okusoomoozebwa olw'ebiyumba ebitono nga mu kiseera kino basobola kutambuza abantu nga bina byokka olunaku. Eyo puroguraamu gye twogerako nga tuva ku bantu be tutambuza kaakati 10,000 olunaku nga tugenda ku 5,000 olunaku. Wakasenza ayongeddeko nti bali mu nteekateeka okugula ebiyumba ebinene nga bisobola okutambuza abantu abangi. Tugenda kuddaabiriza kkoochezi 10 endala, tugenda kufuna ne what they call DMUs, diesel multiple unit, empya zijja kuba zitambuza abantu 10,200 mulundi gumu. Ayongedde n'alambulula ensonga endala omuli okutambuza amafuta nga gayita ku nnyanja Nalubaale ku miwendo emisaamusaamu bw'ogeraagera nago agayita ku nguudo. Ebbeeyi ekenderamuko okusinga aletedde ku ki kukubo. Baba kabakubaganya empawa ku kwogera kwa pulezidenti nga basaba waakiri abeeko kyakola mu kiseera kino waddenga n'ebiseera eby'omu maaso byetaagisa. Bw'okendeeza ku musolo ku mafuta omaliriza okendeeza ebbeeyi y'akawunga, omaliriza okendeeza ebbeeyi y'omusajja kwagulira olugoye. Ekikulu nnyo ekyabaddemu ky'abantu balina okwetegereza nti embeera ekyuse, tuli mu kutambula tugenda mu mbeera ya ensi yonna egaanyi mu climate change effects zitukosezza. Ky'ova olaba atandise okulabula ti buli muntu yenna atandike okulaba tatunula eyo. Prokopio Sirimo ne Fred Gajiwe bakusakidde Green okulaba Bukedde TV.